Gano ge gave Nairobi, Kenya. Omubaka wa Kampala gwe nalonda gwe walonda Shamim Malende owa Malende and Company Advocates akubye ku matu weewulirira bino ateredde ssanyu jjereere kati alina kamwenyumwenyu essaawa yonna akomawo e Uganda era ali mu kumalizaayo ddoozi y'abasawo gye baamuteekako akyalina obulumi mu lubuto lukyamutawaanyatawaanya engeri gye yalongoosebwa n'obutwa obwamuggyibwamu naye nga kati era ali yaddeyaddeko kaakati musanyufu kaakati ali malidaadi kaakati ali malembe era ke kamwenyumwenyu ako koolaba bino nno byalabiddwako era byatuukiddwako oluvannyuma lw'omumyuka w'omwogezi wa Nuupu ffenna gwe tumanyi Alex Waiswa Mufumbiro okugendako e Nairobi okumukyalirako okulaba mbeera ki mwali atuuse wa kyekyetaagisa kyekibulayo n'amunnyonnyolako embeera mwali nti nze gw'olaba luno olubuto lukyannuma engeri gye mwalimu obutwa obunene ate nga baabulongoosa naye nga kati ngenda nzirawo era people power our power era abantu baffe bagumye bonna bagambe nti kati ndi yaddeyaddeko era naatera okutereera naatera okudda ku luguudo naatera okukomawo tuddemu tuwatanye tuddemu tulwane tuddemu tuzoganye tuddemu tutaase abo abasibiddwa nakyemalira obwemage watali musango era ndi ku ddoozi esembayo ey'abasawo gye bantaddeko okulaba nti ntereera ddala bulungi nsobole okudda nziremu nkakalabye emirimu gyange era buli omu mugambe nti people power our power. Bannange Omubaka Shamim Malende kaakati akubye ku matu bino byonna yabitegeezezza omwogezi wa Nuupu ffenna gwe tumanyi Alex Waiswa Mufumbiro bwe yabadde amukyaliddeko wali mu ddwaliro e Nairobi erya Kati gy'ali jajjanjabibwa lwe yamubuuzizza embeera eri etya embeera etambula etya kyekiriwo anakomawo e Uganda oba tadda n'amugamba tayinza butakomawo tayinza butadda kubanga ye waali kati buli kimu kiteredde buli kimu kitambula malembe wabula akyalinamu obulumi omwo mu lubuto mu ndero obukyamutawaanya naye nga abasawo bakikolako bakifubyeko bataddemu amaanyi mangi okulaba nga atereera addemu omunanga ate akazane addemu akole emirimu gye era n'ategeeza nti essaawa yonna akomawo tuddemu tumuwulize tuddemu tumulabe kati nno ebyo bye biva e Nairobi Kenya wali mu ddwaliro erya Kati Omubaka Shamim Malende jajjanjabibwa akubye ku matu ali yaddeyaddeko kati azzaamu amaanyi kati akuteekako akamwenyumwenyu twongere kumusabira tumwongere essaala tumwongere okumuteeramu essaala twongere okuteekako akabaani essaawa yonna Shamim Malende akomawo e Kampala addemu atuwe emirimu addemu atukoleko ffe abali mu bwetaavu addemu atuduukirire addemu atugye mu makomera kubanga gwe yasoma ffenna tuli basanyufu era nga twebaza omutonzi oyo kabambaggulu akoze byonna okulaba ng'olwaleero Omubaka Shamim Malende alinako kamwenyumwenyu olwaleero Omubaka Shamim Malende afunyeemu ku mbavu Omubaka Shamim Malende kati asobola okugamba nti people power our power eryo lyessanyu lyaffe okubanga omuntu waffe Yoseeri gwe yali ayagala okumiza omusu gwe yali ayagala okutta kati ate munnange ali yaddeyaddeko byebyo ebive Nairobi e Kenya era byonna ebinaaba biriyo tujja kuba tubibawa mujja kuba mubitegeera mujja kuba mutambula n'okumanya